ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Nsanyuse nnyo olunaku lwaleero kubanga tukyali balamu. Mukama mulungi atukuuma atulabirira Mukama mwesigwa. Nsanyuse okuwuliza mukwano gwange ampuliriza andaba. Mukama akumpeera omukisa. Weebale butakoowa kigambo kya Katonda. Weebale naye nga network ebeera network ye tutawaanya naye mutusonyiwe era mutusaasire. Mukama mulungi. Kale tusabe. Katonda omulungi taata omwesigwa Mukama tukwebaza olunaku lwaleero. Tukwebaziza Mukama olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi Mukama. Tukwebaza Katonda waffe gwe amaanyi gaffe, kiddukiro kyaffe, kigo kyaffe Mukama. Tukwebaza kubanga obeera wamu, otuwulira, obeera bumu jjo leero n'emirembe gyonna. Obeerawo tutaasa Mukama kitange, obeerawo tulabirira kabaka w'abakabaka. Otuwadde obulamu, otuwadde obukuumi, otukuumye kabaka w'abakabaka kubanga embeera si nnungi Mukama kitange. Ebigenda mu nsi si birungi naye Mukama ffe otukuumye Mukama tukwebaza. Mukama tukwebaliza ddala kabaka w'abakabaka Mukama. Tukwebaza olw'eggwanga lyaffe Uganda Mukama. Tukwebaza Katonda waffe gwakuumye abantu bose Mukama. Tukwebaza ku lw'ensi yaffe Uganda Mukama. Ate era tukwebaza ne ku lwa Isirayiri. Era tusaba Katonda waffe Isirayiri eweebwenga omukisa. Mukama kitange ne Uganda yaffe giwenga omukisa kabaka w'abakabaka. Tusaba omukisa mu Uganda yaffe. Tusaba obulamu Mukama, tusaba obukuumi Katonda waffe, tusaba Katonda waffe oyongere okukka mu Uganda Mukama. Owonye endwadde Mukama. Okutula ebisiba kabaka w'abakabaka Mukama. Uganda yaffe tugyetolooza omusaayi gwo, tugyetolooza obukuumi bwo, Mukama kitange taata omukono gwo eka gwetoolole Uganda, guleete obulamu eri abasajja, guleete obulamu eri abakazi, guleete obulamu eri abaana mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Era Mukama nyongera okusaba omukono gwo gwetoolole ku buli kino atuwuliriza, atulaba. Leka omukono gwa Mukama gukwetoolole. Leka omusaayi gwa Katonda gukwetoolole. Omusaayi gwa Yesu gukwetoolole. Guleete obulamu, guleete obukuumi, guleete obugabirizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amen. Nsanyusa okulaba mugano gwange, muwala wange, mutabani wange. Weebalire ddala kubeera ng'owuliriza ekigambo webale kuŋŋaana, webale kutaaginga munno. Waliwo wano omwana omuwala ansanyusaako ebintu bisatu. Ayagala Katonda, ayagala banne okuwulira ekigambo kya Katonda, ate awandiika buli lunyiriri olusomebwa wano aluwandiika awo banne abababeera tegeera. Webale nnyo Rose, bamita Roselinda. Mukama akuweere ddala omukisa era Mukama mulungi. Nammwe mwenna message nziraba zonna message ez'okunjagala, naye gye mukomye okunjagala n'okunsabira omukisa, nange Katonda akwagale akumpeera omukisa ogutaliggwaawo, n'abaana bo bagulabeko, n'abazzukulu otambulirenga mu mukisa. Katonda akuwonye omuyaga guno ate otambulire mu mukisa, n'abaana bo ne famire yo yonna Mukama akusanyuse mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amen. Kale tugenda gabana wano ekigambo kya Katonda kirimu Yeremiya. Tugenda gabana Yeremiya essula ya 4. Tugenda gabana okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Egamba bweti Yeremiya essula ya 4 okuva ku lusooka paka ku lwokuna. Egamba bweti nti bw'onokkiriza okukomawo gwe Isirayiri
Mukama bw'atyo bw'agamba nti bw'onokkiriza okukomawo ggwe Isirayiri bw'ayogera Mukama eri nze gy'olidda era bw'onojja eby'emizizo gange kale tolijjulukuka. Tusoma wano mu Yeremiya essula ya 4 okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Bw'onokkiriza okukomawo ggwe Isirayiri teekawo erinnya lyo. Bw'onokkiriza okukomawo ggwe Tedi, bw'onokkiriza okukomawo ggwe Linda, bw'onokkiriza okukomawo ggwe Doreen, bw'onokkiriza okukomawo omuntu yenna ateekewo erinnya lye nti bw'onokkiriza okukomawo ggwe Isirayiri bw'ayogera Mukama, bw'onokkiriza okukomawo ggwe Uganda yaffe, teekawo erinnya lya Uganda, teekawo ensi yaffe. Bw'onokkiriza okukomawo Uganda kujjulukuka. Agambye nti awo olirayiranga nti Mukama nga bw'ali omulamu mu mazima sango ne mu butuukirivu n'amawanga ganeesabiranga omukisa mu ye era mu ye mwe baneenyumirizanga kubanga bw'atyo bw'ayogera Mukama oluntu nti kubanga bw'atyo bw'ayogera Mukama bw'agamba abasajja ba Yuda, bw'agamba abasajja n'abakazi ba Uganda mukabale ettaka lyammwe eritali ddime, so temusiganga mu maggwa, mwekomole eri Mukama, muggyeewo ebikuta eby'emitima gyammwe, mwe abasajja ba Yuda n'abali mu Yerusaalemi n'abali mu Uganda. Ekiruyi kyange owulira Mukama kireme okufuluma ng'omuliro ne kyokya ne wataba ayinza okukkiriza olw'obubi obw'ebikolwa byammwe, nti wataba ayinza okukkirizika olw'ebibi n'ebikolwa byaffe bw'ayogera Mukama. Agambye nti twekomole eri Mukama, tuggyewo ebikuta by'emitima gyaffe. Katonda tabanja kukomola mubiri, Katonda abanja kukomola mutima. Katonda abanja okuggyawo okukola, kitegeeza okuggyawo obubi mu mitima gyaffe, okuggyawo obutali butuukirivu mu mitima gyaffe. Agambye twekomole. Naawe bw'otunulamu olaba nga waliwo ekikuta ekyaziyiza, ekyakuziyiza okutuuka mu maaso ga Katonda. Kubanga bwe tuba nga tetwekomodde waliwo ekiziyiza wakati waffe ne Katonda waffe. Agambye nti bw'onokkiriza okukomawo, Katonda tawaliriza. Ekinneewuunyisa ku Katonda waffe tawaliriza. Tawaliriza, akugamba mpola mpola. Ayogera bw'ati mu Isaaya ekisooka 18, Isaaya essuula esooka lunyiri wa 18, Isaaya tutandikire ku lw'16. Isaaya essuula esooka olunyiriri okutandikira ku lw'16 tukkirire wansi paka ku lw'2. Agambe nti munaabe mwerongoose muggyeewo obubi bw'ebikolwa byammwe, bive mu maaso gange. Ebikolwa byaffe ebitali bya butuukirivu bive mu maaso ga Mukama. Agambye munaabe mwerongoose. Okunaaba si kunaaba n'amazzi. Ne bw'olinaaba epipa y'amazzi nga yenkana ki si yerongoose ebibi. Ne bw'okwata ne bw'oyima
mu nkuba enkuba yonna ey'omuzira n'ekugwerako si ebibi. Ne bw'ogenda mu luzzi ne wennyika mu mazzi tosobola si yejjawo ebibi. Ne bw'ogamba ba national water bajje oba ne bw'ogenda mu mazzi ne bw'okola otya amazzi si ge ganaazaako ebibi. Ekinaaza ebibi gwe musaayi gwa Yesu. Era ekijjawo ebibi kwe kuleka ebibi. Kwe kukomola omutima. Bw'onookomola omutima gwo, bw'onooyita omusaayi gwa Yesu, ng'ovudde mu bubi, ng'okomodde omutima gwo, Katonda agenda kusembeza, agenda kuzza. Kati agambye wano mu Isaaya essuula esooka lunyiri lwa 16 paka ku 20 egamba nti munaabe mwerongoose muggyewo obubi bw'ebikolwa byammwe bive mu maaso gange. Mulekenga okukola obubi, muyige okukolanga obulungi, mugoberere eby'ensonga, muddukirire ng'ajogebwa, musale ng'omusango gw'abatalina kitaabu, muwolerezenga bannamwandu, mujje nno tuteese ffembi. Olwo osooka kukola bino okuva ku 16 paka 17. Osooka kunaaba, osooka kwerongoosa, osooka kujjawo bibi, osooka kukola birungi maaso ga Katonda, osooka kujjawo okujooga, osooka kuyamba bamulekwa, osooka kuyamba bannamwandu, osooka kuyamba abateeyamba, n'olyoka ojja mu maaso ga Mukama. Kati awo Mukama n'agamba nti mujje nno tuteese ffembi nga mumaze okunaaba, nga tumaze okunaaba, nga tumaze okwerongoosa, nga tumaze okujjawo obukaba n'obwenzi n'obutamiivu n'okuloga n'okusinza ebifaananyi n'ebinyumu n'ebibi, okusinza enjuba, okusinza ssente, ng'ebyo byonna tumaze obbijjako. Ati n'alyoka agamba nti mujje nno tuteese ffembi. Bw'ayogera Mukama, ebibi byammwe ne bwe binaaba ng'olugoye olumyufu binaaba byeru ng'omuzira, ne bwe binaatwakaala nga bendera binaaba ng'ebyendiga, bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi eby'ensi, naye bwe munaagaananga ne mujeema munaalibwanga n'ekitala, kubanga akamwa ka Mukama ke kakyogedde. Soma Isaaya essuula esooka okuva ku lunyiri lwa 16 paka ku 10 paka ku 20 egambye nti munaabe, tunaabe, twerongoose. Obulamu bwaffe bwetaaga okunaaza, naye si kunaaba na sabbuuni. Sabbuuni osobola omukozesa mu kiseera kino ng'onaaba engalo olwa korona, olw'okukuuma obuyonjo. Sabbuuni osobola omukwata n'omukozesa, naye ate sabbuuni tasobola kunaaza mitima. Sabbuuni tasobola kuggyawo kibi, naye ate sabbuuni tulina omukozesa nga tunaaba olw'okukuuma obuyonjo n'olw'okwewala obukyafu bwonna. Si korona yekka, wabula n'okwewala obukyafu bwonna, kubanga korona yekka si yendwadde. Wabula sabbuuni tumunaaba nga tugenda kulya, tunaaba sabbuuni n'amazzi okulongoosa engalo zino, naye omutima gwaffe tugulongoosa na musaayi gwa Yesu. Naye ate omusaayi gwa Yesu tegusobola kulongoosa nga toggyeewo mpitambi. Kyalina empitambi basebo ne banya ne bw'osiiba n'osiiba dry, kubanga abantu bangi agamba nsiibye, nsabye, nkoze ntya, naye ng'omutima agaana ogukomola. Bayibuli egambye wano mu Yeremiya essuula ya 4 komawo gwe Isirayiri, bw'ayogera Mukama, eri nze gy'olidda, era bw'onoggyawo emizizo gyo mu maaso gange, kale tolijjulukuka. Era olirayiranga nti Mukama nga bw'ali omulamu, mu mazima ne mu musango ne mu butuukirivu. N'amawanga ganayesabiranga omukisa mu ye, era mu ye mwe baneenyumiririzanga, mwe tuneenyumiririzanga, kubanga bw'atyo Mukama bw'agamba abasajja ba Yuda ne Isirayiri nti mukabale ettaka lyammwe eritali ddime, so temusiganga mu maggwa
Katonda bwatu bagamba nti tetusiganga mu maggwa. Kati mbadde nkugamba kiri nti omuntu asobola okusiiba n'asaba n'asiba dry n'akola atya naye ng'omutima gwe gukyalimu amaggwa, ng'omutima gwe gukyalimu okuyomba, ng'omutima gwe gukyalimu empitambi, ng'omutima gwe gukyalimu obukaba, ng'omutima gwe gukyalimu obutasonyiwa, ng'omutima gwe gukyalimu obwenzi, nga omutima gwe gukyalimu okuyomba, gukyalimu obulogo. Kubanga obulogo buli butya oyinza okuba nga tokkirira mu ssabo, nga tokkiridde mu ssabo naye nga bw'olaba munna ng'alina kyafunye n'owulira ng'ofa, n'owulira ng'omutima gutulika, n'otandika okwebuuza lwaki akifunye, ate ng'ebiseera ebimu olina mu dry oli mu kusiiba, naye ate n'otandika okwebuuza lwaki afuna atya emmotoka, afumbirwa atya, afuna atya, azimba atya, ekirungi afuna atya abaana, naye nga kugamba gwegamaggwa Katonda gategeeza nti mukabale ettaka lyammwe eritali ddime, tukabale ettaka lyaffe eritali ddime, tugyemu obukaba n'obwenzi, tukabale tukomole omutima gwaffe, emitima gyaffe tugyemu obukaba n'obwenzi, tugyemu obubi bwonna, tugyemu obutali butuukirivu, tugyemu empitambi, tugyemu okuloga n'okusinza ebifaananyi, tukabale ettaka lyaffe eritali ddime. Agambye tetusiganga ku maggwa. Bw'ona okusiga ku maggwa kitegeeza ogenda, kubanga teebereza tosobola kusiga nsigo mu maggwa n'emeruka. Tosobola kusiga nsigo mukwano gwange n'ogisiga mu maggwa n'olowooza nti egenda kumeruka. Gano gagenda gikwata gagikole ki gaji overpowering, gagiyinza amaanyi efe. Kikyentegeeza naye Yesu yagamba nti omusajja yagenda n'asiga nezigwa ku lwazi, endala nezigwa mu kkubo, endala nezigwa ku ttaka eggimu, endala zaagwa mu maggwa. Ezaagwa mu maggwa zaakala kubanga amaggwa gazi overpowering, gaziwamba ne gaziyinza amaanyi, gaziremesa okumera. Ensigo eyagwa ku ttaka eggimu, ensigo yameruka. Ensigo eyagwa ku lwazi yalema okumeruka kubanga emirandira gyako yali tegisobola kukkirira mu lwazi. Ensigo eyagwa mu kkubo, ensigo yalinnyirirwa. Kati mukwano gwange ndowooza okiraba, Katonda ayagala tusige ensigo ku ttaka eggimu. Agambye nti mukabale ettaka lyammwe eritali ddime, muggyemu amaggwa. Bwe munajjamu amaggwa nsubire nti ekigambo kya leero jja kitegeera. Bwe munajjamu amaggwa, kubanga obwenzi maggwa, obukaba maggwa, okusinza ebifaananyi maggwa, amalogo maggwa gennyini, okweyagaliza maggwa, kugamba ago gonna amaggwa, okulimba, okwaka, ago gonna ge maggwa. Katonda gagamba nti tetusiganga mu maggwa. Tosobola kusaba nga mu mutima gwo mulimu obwenzi, tosobola kusaba Katonda n'ofuna omukisa nga mulimu obukaba, tosobola kusaba n'ofuna omukisa nga mu mutima gwo mulimu obubbi, mulimu okulyaza amaanya, mulimu empitambi, mulimu obutayagaliza. Ago ge maggwa agalemesa ensigo ya Katonda okumeruka mu bulamu bwaffe. Ago ge maggwa agalema obutamiivu, okuloga, okutta, okuyiwa omusaayi. Ge maggwa agalemesa ensigo okumera. Ge maggwa bye bituziyiza okulaba omukono gwa Katonda, so ng'omukono gwa Mukama teguyinza, tegugamba nti tegusobola kuwa byonna, naye agambye temusiganga, muggyeewo emitima gyaffe, tuggyemu obwenzi, tuggyemu obukaba, tulongoose amaggwa tugaggyemu.
tunamala okugajamu wali mu Isaya essula esooka kutandikira ku lunyiriro 16 okukkirira wansi agambye nti tunaabe twerongooze. Basebo ne bannyabo teriiyo sabbuuni asobola kulongoosa mutima gwo, teriiyo sabbuuni, teriiyo mazzi gasobola kulongoosa mutima gwo. Katonda fengera we natandise nga nkugamba nti tawaliriza. Katonda tawaliriza wabula wulira ebigambo bino osobole okweyawuliramu. Bw'onoobiwulira ne weeyawuliramu ojja kufuna ky'osalawo. Okkiriza okomewo okkiriza okomewo oweebwa obutuukirivu oba okkiriza osigale otambule nga bw'oyagala okuzikiriza kukutuukeko. Kugambye kubanga agambye nti no abaana enti era bw'onokkiriza n'ojjawo ebyomuzizo tebitegeeza kusaddaaka kwokka mu maaso ga Katonda wabula empitambi yonna obubi obutali butuukirivu bwonna bwa muzizo eri Mukama. Obwo obutali butuukirivu bwonna muzizo, okusinza ebifaananyi muzizo, obukaawu n'obukaba byonna muzizo, obusungu mu nsi muno waliwo omuzimu omubi omuntu gwagamba nze nalokoka naye ng'olina obusungu, ng'ogamba walokoka naye ng'oyomba, ng'osobola okuyomba okuva ku makya n'oyomba buli muntu era nga ne banneyiba abakumanyi bamanyi oyo no tomukwatira ku kikye agenda kukuvuma akuteeka eri agenda kuyombesa nga ne bapangisa banno okuva ku layini esembayo bakumanyi ti gwe naabayombi w'ekitundu naye ng'ate osiiba ng'ate osaba nnyo. Oyinza n'okuba nga gw'omu ku bakulembeze mu kwaya oba gwe intaseesa ng'oli intaseesa naye ng'oyomba mukambwe ng'obusungu bala tosonyiwa kusonyiwa omuntu yajja n'akwenenyeza n'agamba munange ensonyiwa osanga nakola ekintu nga simanyi naye nga wagana omusonyiwa. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo basebo ne bannyabo obusungu bwa muzizo nnyo mu maaso ga Katonda. Jjawo obusungu mu bulamu bwo. Oyinza n'okuba nga okola ne banno naye nga banno bakutya kubanga olina obusungu. Ebiseera ebimu oluusi wandibadde obotola, oluusi omuntu yandibadde akuyambako n'akukwata ku mukono naye wajjukira obusungu bw'olina nga tasobola na kurikomendinga. Olwo obusungu obusungu ne bukulemesa omulimu. Omuntu ng'akumanyi n'agamba oyo twakolako naye mukambwe ennyo tasobola. Olwo obusungu ne bukulemesa kurikomendinga. Kati obusungu obukaba oyinza okuba nga toyenda okola ki naye nkugambye obusungu simanyi omwoyo mutukuvu akimbikuli naye obusungu bufuga abatali balokole ne bufuga abalokole. Muntu n'alokoka naye nga takyusiddwa.
omuntu n'alokoka nga yali nga bwe yali tannaba kulokoka ng'avuma naye ne bwe yalokoka ng'era kyagenda mu maaso genda mu maaso n'okuvuma wagenda mu maaso n'okuyomba ogenda mu maaso n'okutabuka buli omu otabuka naye tobeera na mikwano olugira ng'ogamba nze bankyawa nze abantu bankyawa kankubire bakukyawa attitude ye eri etya ogamba bakukyawa ogamba tebakwagala ogamba attitude yo eri etya abantu bakutya kubanga olina obusungu abantu bakutya kubanga wagaana okukomola omutima gwo we wakomola wagaana okujjamu obusungu bwe bukufuga mu kifo ky'omwoyo omutukuvu okufuga obukaba bwe bukufuga mu kifo ky'omwoyo omutukuvu okufuga omuntu ayinza yandibadde ali kurekomendinga naye akumanya olina engalo empanvu manyi weetoolatola walokoka wayatula obulokozi naye okwetoolatola okubba kwaleramu weetoolatola weewola tosasula ne weewola ku gundi ate n'ogifula mpalana mu kifo ky'okumusasula essente ze ate n'olufuula lutalo ne mutandika okwewalana kati ebintu ebifaanagana bwe bityo basebo ne banyabo bayibuli egamba nti tukomole emitima gyaffe okukomola omutima kitegeeza tujje obubi mu mitima gyaffe tujje obutali butuukirivu mu mitima gyaffe tujjewo mu mitima gyaffe tujjewo okusinza ebifaananyi mu mitima gyaffe tukomole omutima agambye nti bw'olikkiriza okukomawo gyendi gwe Isirayiri Mukama bw'atyo bw'agamba nsoma Yeremiya essula yakuna natandikidde ku lunyiriri olusooka paka ku lwokuna Katonda agamba nti bw'olikkiriza okukomawo sigamba nti wali olina gye walaga nedda agamba omutima gwo gye wagutwala ebirowoozo bye gye bisibira omwoyo gwo gye wagutunda abantu nabagambye eggulo ne kakati nziramu bagamba nti abantu batunda emyoyo gyabwe nga baagala ssente abantu batunda emyoyo gyabwe nga baagala ffeemu abantu batunda emyoyo gyabwe bagitunda mu sitaani bagitwala mu nkambi ya sitaani ng'ayagala ssente ng'ayagala ekitiibwa ng'ayagala ffeemu nga ayagala gold kati ebyo nebireetera okuba nti no batunda emyoyo gyabwe ne bagiwaayo kubanga ayagala bamusinze ayagala okuvuga emmotoka ez'ebbeeyi ayagala okuzimba amayumba luxury naye Yesu saaki okulya ensi yonna n'ogiirwa obulamu obutagwawo sooka naawe okyebuuze nti kigasa ki okulya ensi yonna n'ogimalawo n'ofiirwa obulamu obutagwawo ate ng'ebintu byansi eno byakaseera buseera kubanga olunaku lumu tujja kgenda ne bwe girima myaka 10 ne bwe giba myaka 15 tujja kgenda wa Mukama waffe naye eri gye tugenda bulamu mirembe na mirembe intanite kati kigaswa kyo okubeera ku nsi n'owangaala n'omalako emyaka 7 8 oba 6 oba 9 oba 4 naye nga wano okuluvannyuma lw'oku nsi kuno ogenda mu Geyeena ng'oluvannyuma lw'oku nsi ogenda kusoosaayo omutwe nga nsene mu muliro mu Geyeena kubanga ekituufu kiri nti obulamu obutagwawo tubukolerera wano bwe buba bukulemye tobusuubira mu ggulu wano w'okomerawo eri Mukama waffe kyava agamba nti bw'olikkiriza okukomawo Katonda affe tagenda kuwaliriza
agamba nti bw'olikkiriza omala kukkiriza gwe kubanga tasobola kuwaliriza era kyava agamba mu Matayo 11:26 nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza. Omuntu atanaba kukoowa tosobola Yesu omuntu atanaba Yesu tasobola kuwaliriza. Kyava agamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitoowereddwa. Bw'oba naba kukoowa kuwaliriza naye bw'okoowa agambye nti okukomawo nyenda nange gwe Isirayiri bw'ayogera Mukama era n'okudda gye ndi bw'onojjawo eby'omuzizo kubanga bw'okoowa ako nebyo bw'okoowa obaako nebyojjawo ojjawo obutali butuukirivu n'ojja eri Mukama waffe n'omugamba Mukama nsaasira nzono nziza kubanga emikono gya Yesu agiteze bw'ati takoowa. Emikono gya Yesu agiteze agitegedde buli kinoomu agitegedde gwampuliriza agitegedde gwe andaba agitegedde abakyala agitegedde abaami agitutegedde agamba mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza. Katonda waffe bw'aba asobola okuva mu statement Yesu waffe bw'aba asobola okuva mu statement bwetyo kitegeeza nti buli kibi kyonna ky'obadde otambuliramu asobola okukikusonyiwa kasita okkiriza n'omutima gwo. Kyava agamba nti bw'onokkiriza okukomawo n'ojja eby'omuzizo mu maaso n'obijjawo eby'omuzizo n'ojjawo by'obadde otambuliramu n'ojjawo okuloga n'ojjawo emmindi z'obadde ofuuwa n'ojjawo ebyoto by'obadde okuma ng'osamira n'ojjawo obubi bwonna bw'obadde okola n'ojjawo okulyazaamanya n'ojjawo obutamiivu bwonna n'okkiriza n'odda eri Mukama togenda kujjulukuka. Yino Yeremiya essula ya 4 olunyiriri olusooka egambye nti bw'onokkiriza okukomawo Isirayiri bw'ayogera Mukama erinze gy'olidda era bw'onojjawo emizizo gyo mu maaso gange kale tolijjulukuka. Kyekyo kye nkugambidde nti bw'onokkiriza okukomawo eri Mukama ogenda kubeera mulamu ogenda kujulira obulungi bwa Katonda. Okufa tteeka naye eno endwadde tegenda kutwala ogenda kufa ng'okaddiye nnyo ng'okkusa obulamu si kufa mwene endwadde si kufiira mwene endwadde. Eno endwadde ya korona gye tuwulira tegenda kututta singa tunajjawo obutali butuukirivu singa tunajjawo emizizo gyonna gye tubadde tusinza emizizo. Katonda agamba nti emizizo gyammwe saagala emizizo tegigasa emizizo bassebo ne bannyabo tegigaba bulamu butaggwaawo. Katonda yekka yagaba obulamu obutaggwaawo. Kati Katonda emizizo kkirizo gyewo emizizo kkirizo gyewo by'obadde osinza. Abalala nkugabe babadde basinza abalala basinza bugagga basinza obugagga oli n'omusanga nga awaddeyo omwana akoze saddaaka yiyo omusaayi olw'obugagga. Bayibuli egamba wano muki Bayibuli egamba wano mu engero Proverbs essula ya 16 waliwo enkugambire nti abalala essula ya 6 engero essula ya 6 engero essula ya 6 olunyiriri wano engero essula ya 6 okutandikira wano ku lw'16 ku 19 egamba bweti egamba bweti engero 6 mbadde nindako gwe naawe osobole okubikula Bayibuli yo. Nabagambye mu sizoni eno ky'oyinza okukola akachansi okugenda mu supermarket gula Bayibuli. Waliwo eyaŋŋambye abeereyo mu Amerika yaŋŋambye mu supermarket zaabwe kati ekisinga okutambula ye Bayibuli ye Bayibuli
abantu bali lulimba badde bagamba nti obadde osobola okuyingira mu nnyumba y'omuntu n'otosangayo kigambo ekiyitibwa bayibuli ne kati baziyoola buyoozi. Yaŋŋambye nti omuntu asobola okubeera ne ssente ku akawunti nga mpitirivu bwe ziti naye nga talina kyasobola nakugula. Ebirala byonna nga byavunda byaggwawo naye ekigambo kya Katonda tekivunda era mwekiri mu supermarket mwekiri. Engeri essula ya 6 bakunyiririrwa n'olw'16 paka 19 waliwo ebigambo 6 Mukama byakyawa weewaawo 7 bya muzizo gyali. Amaaso ag'amalala, olulimi olulimba, ebyo ebigambo Katonda abikyawa. N'engalo eziyiwa omusaayi ogutaliiko musango. Weewali wenkugambidde nti omuntu ayagala obugagga n'akwata omwana wa munne n'amusalako obulago, n'akwata omunne n'akwata omuntu n'amuggyamu olulimi kubanga ayagala obugagga, kubanga ayagala kuwonga kye. Ng'ate Bayibuli egamba bulungi nti Mukama bw'atazimba nnyumba abazimba bazimbira bwereere. Naye oli yalowooza nti bw'anaaddira olulimi lwa munne lwasazeemu n'aluteeka mu musingi, bw'anaddira omutwe n'agukwata n'aguteeka musingi, yalowooza nti olwo ennyumba ejja kuzimbibwa. Kati Bayibuli egambye nti Katonda abikyawa, nti agambye nti amaaso ag'amalala, olulimi olulimba, n'engalo eziyiwa omusaayi ogutaliiko musango. Nsoma mu Ngero essula ya 6 okutandikira ku lunyiriri 16 ntuuse ku 18 lugamba nti omutima ogugunja ebirowoozo ebibi, ebigere ebyanguwa embiro okugoberera ettima, omujulira ow'obulimba ayogera eby'obulimba, n'oyo asiga okukyawagana mu booluganda. Owulira, n'oyo omuntu asiga okukyawagana mu booluganda, omuntu akyankalanya, omuntu atabula abooluganda, omuntu akola olugambo. Katonda akyawira ddala olugambo. Katonda akyayira ddala omutima ogugunja ebirowoozo eby'obulimba, ebirowoozo eby'obulimba, ebirowoozo ebibi. Ewulira 18 nti omutima ogugunja ebirowoozo ebibi. Basebo ne bannyabo, obwenzi bubeera mu mutima, era omutima gwe gugunja ebirowoozo ebifaanagana bwe bityo. Ebirowoozo omutima gwe bisobola okugunja bwe bwenzi, bwe butamiivu, bwe bukaba, kwe kuloga, kwe kuyomba, n'ebirala ebifaanagana bwe bityo bigunjibwa mu mutima. Kati Katonda agamba ogugunja ebirowoozo ebyo byonna abikyawa. Okuyiwa omusaayi ogutaliiko nsonga, ebyo byonna Katonda abikyawa. Kukola saddaaka, n'okola saddaaka n'oyagala nnyo obugagga bwo okusinga, n'osalawo okuwaayo omwana wa munno, n'osalawo nkugambye n'osalawo okusalako munno obulago kubanga oyagala osaddaakira obugagga bwo. Ebyo ebintu ebifaanagana bwe bityo Katonda abikyayira ddala. Era basebo ne bannyabo, bw'oba nga tokyusizza kuva mu bwe bityo mu geyeena ogenda kusoosaayo omutwe. Ne bw'onooba ne ssente mmeka togenda kuziteeka. Ne bw'oba ng'oli mu kkanisa nga gw'osapootinga ekkanisa, nga gw'osapootinga obuweereza naye ng'otambula bubi, Katonda tagenda kutunuulira nsimbi zo. Ne bw'oba nga oba gwe wazimba ekkanisa, oba gwe wasitula omusingi gw'ekkanisa, oba Katonda ebyekkanisa bikoma wano. Ate ekkanisa yenze, kanisa yeggwe. Kanisa si kizimbe. Muggulu Katonda bizimbe. Muggulu Katonda agenda kutwala myoyo gyaffe. Ffe tugenda tusimbibwe mu maaso ga Katonda. Eyakola obubi Katonda amusasule ng'obubi bwe bwali. Eyakola obulungi Katonda omuwe okwesiima ng'obulungi bwe bwali. Ne bannyabo tutambule tuve mu bubi, tukomewo eri Mukama. Emitima gyaffe gikomewo eri Mukama. Tukkirize Katonda abeere kabaka waffe, abeere omulokozi waffe. Lekera okulowooza nti ssente zo ze zigenda okutaasa. Ssente zikoma wano we zikoma.
ne bwobanga wakola ki ne bwobanga gwe waggala ekizimbe kuba sijja kiyita kanisa ne bwobanga gwe waggalawo gwe wakola ku by'okuggala enzigi n'amadinisa ku kizimbe kyemusabiramu oba kyemusinzizaamu nga gwe wakigala naye ng'olina obwenzi ng'omutima gwo gulimu ebirowoozo ebibi ng'omutima gwo gugunja ebirowoozo ebibi kugenda mu geyeena nga banno bonna batunula buli omu ng'alaba genda mu geyeena nze saagala kuttira nkusaba olunaku lwa leero okyuse ebikolwa bye ebitali bya butuukirivu ne bw'obanga gw'olimirizawo obuweereza awatali gw'ogula drums gw'ogula gita gw'oyambaza kwaya gw'okola kinaye ng'oli mu bukaba oli mu bwenzi oli mu kusinza bifaananyi olimba ogenda kusigalawo mogenda mugeya nayo banno bagende mu ggulu kyusa leero komawo eri Mukama totunuulira nsimbizo tunuulira Katonda basewe ne banyabo oba olina ekyokulya olina kyakulya sigala ng'okkiriza nti Katonda omulamu tagenda kuganya kujjulukuka enjala oyinza okuba nga wasuze enjala oba wasiibye enjala oba tolina kyakulya otunula n'ogamba nti kati ngenda kukola ntya togenda kujjulukuka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ye yennyini Katonda agambye mu Yeremiya essula ya 4 olunyiri luno olusooka ti bw'olikyuka n'okomawo bw'olijjawo bw'olijjawo eby'omuzizo mu maaso gange togenda kujjulukuka basebo ne bannyabo tuddemu amaanyi tugume omwoyo tetugenda kujjulukuka kasita tuneetereza amakubo gaffe agatali ga butuukirivu ne tutereeza amakubo gaffe ne tugajjawo amakubo agatali ga butuukirivu ne tukomawo eri Mukama ne tumwegayirira ne tugamba Mukama saasira Bayibuli egamba etya mu by'omumirembe essula ya 2 ebyomirembe essula ebyomirembe ekyokubiri essula ya 7 13:14 egamba etya kale tulusomeze tuba tusemba naye tumukaabirire tumugambe Mukama atusonyiwe olwabyo byonna bye tubadde tutambuliramu kubanga ekituufu kiri nti tubadde tutambula bubi nga tutambula n'amalala Bayibuli egambye nti wali nti Katonda atyawa amalala omutima ogulimu amalala omutima obulimba omutima ogulimu obukuusa Katonda abikyayira ddala tabyagala tayagalira ddala omutima ogugunja ebigambo ebibi ogugunja ebirowoozo ebibi ogukola ebikolwa ebitali bya butuukirivu Katonda tagwagalira ddala kati wano mu by'omirembe ekyokubiri essula ya 7 andikira wano gamba bwe munaggalangawo eggulu agamba nti bwe naggalangawo eggulu waleme oba bwe naalagiranga munsonyiwe agambye nti bwe naggalangawo eggulu waleme okuba enkuba oba bwe naalagiranga enzige okulya ensi oba bwe naaweerezanga kawumpuli mu bantu bange abantu abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetoowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gabwe amabi kitegeeza nti ne tukomawo okuva mu makubo gaffe amabi ne tukomawo okuleka amakubo gaffe okuva mu makubo gaffe agatali ga butuukirivu Katonda bw'anaggalawo eggulu enkuba obutatonya oba bw'anaalagiranga enzige zijje okulya bukacyaka n'enzige okulya ensi yaffe oba kawumpuli bw'anaamusumululanga eri abantu be abatumira erinnya lye ne beewombeeka ne bakomawo gy'ali olw'okuminenya ky'abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetoowazanga
ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi nze neewuunya nnyo kati buli muntu yenna apostinga essuula eno buli muntu yenna apostinga essuula eno ku social media buli muntu yenna apostinga essuula eno ku social media buli mubuulizi agibuulirako kati mu kino ekiseera naye nga emabegako wali tewabadde wayogera nti bannange obubi busobola okugaza Katonda eggulu ne litaleeta nkuba. Teri abadde akyogerako nti obubi bugaza eggulu, teri abadde akyogerako maaso ga Mukama. Ne tukyuka okuleka amakubo gaffe amabi. Kale anaawulira ng'ayima mu ggulu n'asonyiwa okwonoona kwaffe n'awonya ensi yaffe. Olw'okumi-n'etaano egambye nti kale amaaso gange ganaazibukanga n'amatu gange ganaawuliranga okusaba kwabwe ganaawuliranga okusaba kwaffe okunaasabwanga mu kifo kino kubanga kaakano neerobozezza ennyumba eno n'engitukuza. Tugenda kusaba Katonda yeeroboze Uganda agitukuze n'erinnya lyange libeere ng'omwo emirembe gyonna n'amaaso gange n'omutima gwange binaabeeranga eyo. Watu bwagamba tuyina ekisuubizo nti bwe tunaakyukanga bwe tunaakomangawo eri Mukama Katonda ne bw'anaabanga aggaddewo eggulu enkuba obutatonnya ne bw'anaabanga asumuludde enzige okulya ensi yaffe ne bw'anaabanga asumuludde kawumpuli okutumalawo kubanga enzige zirya ebirime byonna kawumpuli n'alya abantu bonna naye bw'anaabanga asumuludde kawumpuli n'enzige okutumalawo ng'aggaddewo n'eggulu enkuba obutatonnya ne tukoowoola erinnya lye ne twewombeeka ne tusaba ne tuva mu butali butuukirivu ne tukyukira ddala bassebo ne bannyabo Katonda agamba kukyukira ddala kuleka bibi ebibi bitwala omuntu mu geyeena ebibi biggazaawo eggulu enkuba n'etatonya ebibi biggalizaawo ddala eggulu n'otaba na mukisa kubanga ne mukisa guva mu ggulu gunaayitawa nga Katonda aggaddewo eggulu. Ne bw'onooba osaba essaala nkugamba ekyo ekiri kye nagambye nti ne bw'onooba osaba ne bw'onooba osiibye naye ng'oli mu bibi Katonda agenda kuggalira eggulu oleme kulaba mukisa nga buli kyokola olaba loosi buli kyokola olaba nnaku buli kaseera olaba maziga ebibi biggazaawo eggulu naye obutuukirivu buggulawo eggulu obutuukirivu buggulawo eggulu omuntu Katonda n'akufukirira omukisa n'akufukirira enkuba ey'omukisa. Bassebo ne bannyabo tukaabirire Katonda ku lwa Uganda yaffe muveemu ebibi muveemu okusaddaaka n'okusamira kubanga ekituufu kiri nti abantu basamira ate basamira kyere bagenda ku nsozi ne basamira kyere basamira bafuna ennaku ne batandika ne batikkira n'okutikkira abakulembeze abo obusamize nga munsi owulira nga mu amasabo basaddaaka abantu basaddaaka kyere buli omu atunula n'abakulembeze bakiraba ne bategeera nti abasamize basaddaaka. Tewaliiwo kizimbe mu kanisa mwe basaddaakira abantu era tewaliiwo father newankubadde pastor newankubadde imaamu newankubadde abo bonna abakulembeze benzikiriza tewaliiwo asaddaakira ne bagamba nti imaamu waawali yasalidde omuzikiti oba omupasita waawali yasaddaakidde kanisa nedda. Okusaddaaka kwonna n'abakulembeze bakimanyi nti abasawo abasamize be basaddaaka abantu naye abantu basamira kyere niwe baba nga waliwo emitwe 7 gye babasanze nagyo era essaba eddala basigala balireka kubanga mbu balina simanya it is human rights
human rights ng'omala kaabalala emirembe. Katonda agambye nti akuyiwa omusaayi. Katonda akyawa okuyiwa omusaayi. Ekyo gavumenti yaffe n'abakulembeze bonna mu gavumenti bateeka okimanya nti Katonda akyawa okuyiwa omusaayi, ate nga abayiwa omusaayi babamanyi, basawo basamize be bayiwa omusaayi. Katonda akikyawa era nga kikyalimu mu Uganda yaffe igenda kuba n'ekisiraani. Naye ffe abamanyi amazima, abamanyi Katonda, leka tuyimirire ku lwa Uganda. Ekisiraani kiveewo ku lw'okusamira okwo. Katonda agambye nti naye abamanyi erinnya lyange bwe baneewombeeka ne basaba, ne tusaba, bwe tuneewombeeka ne tusaba, ne tunoonya amaaso ge, agenda kutusonyiwa. Kati twewombeeka tusabire Uganda, tusabe ku lwa Uganda, tusabe ku lw'omusaayi ogutalina musango ogubadde guyiika mu Uganda. Katonda awonye ensi yaffe. Era oba owulidde ebigambo bino ng'oyagala kulokoka, ng'oyagala kusenga Yesu okuba omulokozi wo, badde nkusaba omukono gwo ogumu oguteeke mu kifuba, omukono omulala oguteeke mu ki, ogwakono oguteeke mu kifuba, oguteeke waggulu. Oyogere oddemu ebigambo bino bye ngenda okugamba. Oluvannyuma nga tumaze okulokoka, tugenda kuyingira amaaso ga Katonda tusabe. Naye okusaba nga twenenya ku ggwanga lyaffe Uganda. Kubanga Bayibuli egamba nti abantu be abatuumiddwa erinnya lye. Uganda tuli bantu ba Katonda. Sitaani talina gwe yali atonze. Sitaani tatondangako muntu yena. N'omusamize naye asaddaaka akimanyi nti sitaani si ye yamutonda. Ffe tuli bantu ba Katonda. Naye Bayibuli egamba nti bwe tuneewombeeka ne tusaba, nze manyide ddala nti waliyo abakazi n'abasajja abayimiridde ku lwa Uganda. Bayibuli egamba nti omutuukirivu omu ataasa ekibuga, naye ffe tuli bangi. Tugenda kusaba Katonda ataasa ensi yaffe, agiggyemu obusamize, agiggyemu obukaba, agiggyemu obwenzi, tukomewo Uganda yaffe ekomewo eri Katonda, tusobole okulaba omukisa. Kubanga tukubiddwa nnyo. Loosi ziringa loosi. Teri muntu ali mu Uganda akulaakulana. Buli bintu bye tukola tubifa bufi. Buli kintu ndakuulira enguzi eringanga enguzi. N'owulira kino n'owulira kiri, n'owulira kino n'owulira kiri. N'olaba abakazi abali ku makubo ate anoonyeza abaana be school fees ate bamukubamba okwo. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo bagende babbe bubbi. Kati ebyo byonna twenenye ku lw'obutali butuukirivu bwonna, twenenye ku lw'obukaba n'obwenzi bwonna, twenenye ku lw'okusinza ebifaananyi n'okuyiwa omusaayi. Katonda agambye nti akyayira ddala akyawa obulimba, akyawa olulimi olugunja ebyobulimba, akyawa omutima ogugunja obubi. Katonda abikyawa. Tumugambe atusonyiwe. Kati nga tetunaamugamba tusooke twenenye. Omukono gwo nkugambye ogwakono gwa ddyo waggulu. Katonda oddemu ebigambo bino. Gambe ayi Yesu wange, nkwebaziza ssebo olw'ekigambo kye mpulidde. Mukama, mbadde ntambula bubi nga sikuwa kitiibwa, nga nnyina eby'omuzizo mu maaso gange era nga byengoberera. Naye olunaku lwa leero mbyegaana, neegaana sitaani n'ebikolwa bye byonna, era nsazeewo okuwa omutima gwange Yesu obeere mukama w'obulamu bwange. Nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa era njatula nti ndokose. Neegaana sitaani n'ebikolwa bye byonna. Mukama, amannya gange bampita Teddy Naluswa Bugingo, teekawo amannya go gaddemu ogwogere. Nkusaba ogawandiike mu kitabo ky'obulamu, ogajje mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogasiimulire ddala mu bitabo by'ababi by'abasamize, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu, ekitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Era ku lunaku luli ng'oyita abaana bo mwendi. Weebale Yesu, amen. Kati bw'obanga oyogedde ebigambo ebyo era ng'obyatudde, kankusabe mukwano gange oteeke emikono gyo giteeke mu bbanga bw'oti.
nkusabire. Katonda omulamu Taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nkwebaza olw'abaana bo erinnya lyo abatudde obulokozi naffe ffenna Mukama olwo abazzeemu okwatula nkusaba Katonda affe otunyweze nyweza abaana bo Mukama abasoose okwatula Mukama kitange banyweze kabaka w'abakabaka bateekeko obukuumi bwo Mukama beetoolooza obukuumi bwo Katonda affe naffe ffenna Mukama abatudde Mukama kitange naffe Mukama abalese ebibi abalese eby'emizizo abasazeewo okujja mu maaso go tusaba otunyweze tusaba otubike mu musaayi gwo tusaba Mukama otwetoolooza obukuumi bwo weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana tusabye. Kale mukwano gwange ampuliriza tukyagenda maaso n'okusaba mbadde nkugamba tusooke twenenye ku lwa Uganda yaffe eno tusooke twegayirire Mukama kubanga Bayibuli egambye nti asobola okuggalawo eggulu enkuba obutatonnya asobola okukwata enzige n'azisindika mu nsi yaffe asobola okukwata kawumpuli n'amusindika ali abantu era bw'otusinzira nga bw'olaba kyekyo ekiriwo tumwenenyeze Mukama tuve mu bubi tukomewo eri Mukama asasire. Katonda omulungi Taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata tuwanise emikono gyaffe tuwanise emikono ku lwa Uganda Mukama tuwanise emikono ku lw'abakyala ku lw'abasajja ku lw'eggwanga lyaffe Mukama ku lw'ensi yaffe Katonda waffe Mukama tusaba Katonda affe osasire saasira ensi yaffe Mukama Taata wonya ensi tuwonye kawumpuli ono wa coronavirus saasire ensi yaffe Mukama tusaasire kabaka w'abakabaka tusaasire Mukama byonna bye twatambuliramu tusaasire Mukama kitange olw'okuyiwa omusaayi tusaasire Mukama olw'obulimba n'enguzi tusaasire olw'ebikolwa Mukama kitange ebyettima tusaasire Katonda affe olw'obwenzi n'obukaba tusaasire ku lw'obutamiivu tusaasire Katonda affe ku lwa byonna ebigenda mu maaso tusaasire Katonda affe ku lw'ettima Mukama n'emitima emibi Mukama saasira Uganda yaffe Mukama tusonyiwe kabaka w'abakabaka tusonyiwe ng'abaana bo Taata ogambye nti abantu bo abatumiddwa erinnya lyo bwe baneewombeeka ne bajja mu maaso go ne basaba ne beenenya ne bava mu butali butuukirivu Mukama twenenya kabaka w'abakabaka ogambye nti onoosonyiwanga tusaba osonyiwe kabaka w'abakabaka Mukama tubivuddemu Mukama twenenya ku lw'Abaganda baffe Mukama ne bannyinaffe Mukama kitange n'eggwanga lyaffe Mukama kitange Taata twenenyeza ddala Katonda affe so saasira sonyiwa saasira mukwano gwaffe Yesu saasira Katonda affe Taata omulungi tukwegayiridde Mukama tukwegayidde Katonda waffe saasira obutali butuukirivu sonyiira ddala Mukama sonyiwa mukwano gwaffe ssebo sonyiwa obutali butuukirivu sonyiwa Katonda affe empitambi sonyiwa obukaba n'obwe okusaddaaka Mukama okuyiwa omusaayi ogutaliiko nsonga obusamizi obutaliiko nsonga Mukama sonyiwa Taata waffe Mukama Katonda affe Mukama kitange olw'okukuma ebyoto by'abalubaale sonyiwa Katonda affe Mukama olw'ebyoto by'abalubaale Mukama sonyiwa Katonda affe Mukama olw'okuyiwa omusaayi ogutaliimu nsonga Mukama Taata sonyiwa Katonda affe Mukama olw'okuwagira ekibi Mukama kitange Taata abanga omusaayi gw'abaana guyiika naye ne tusigala nga tusirise busirisi ne tulaba Mukama kitange obwonzi bugenda mu maaso ne tusigala nga tusirise busirisi Mukama kitange olw'obutamiivu Taata ne tusirise Katonda affe saasira Mukama saasira ku lwa Uganda Mukama saasira Katonda affe Mukama toggalawo ggulu Mukama totuggalira Katonda affe Mukama Taata saasira kabaka w'abakabaka tusaasire Katonda omwesigwa tusaasire kabaka w'abakabaka Mukama tusonyiwe obutali butuukirivu Taata sonyiwe Katonda affe Taata Mukama twasobya Mukama kitange twasobya ne tulika erinnya lyo Mukama twasobya ne tuvoola ekitiibwa kyo Mukama saasira Katonda affe Mukama twasobya Mukama kitange Taata ne tuleeta eby'omuzizo Mukama ne tubanga tutunuulidde bya muzizo mu kifo ky'okutunuulira erinnya lyo mu kifo ky'okutunuulira obutuukirivu Mukama kitange ne tuteeka eby'omuzizo mu mitima gyaffe ne tulema okukomola emitima Mukama ne tusiga Mukama kitange mu maggwa naye tusaba osaasire Taata tusiga obukaba n'obwenzi Mukama kitange tusaba osaasire Taata tubadde tusiga empitambi Mukama tusaba osaasire
ffe tubadde tetuyamba mukama bannamwandu nga tebayambibwa bamulekwa nga tebayambibwa tutambulira mu bikola kusanyusa tutambulira mu kujoga saba tata saasira katonda affe mukama tubadde twesiga sente zaffe tubadde twesiga obugagga tubadde twesiga mukama kitange taata empitambi netusaba osaasire taata saasira mukwano gwa Tata, tusaasire ku lw'eggwanga lyaffe tusaasire katonda affe mukama saasire ekkanisa mukama Tata, saasire ekkanisa mukama ekkanisa yenze mukama ekkanisa yeffe mukama ekkanisa si kizimbe mukama naye mukama mu kkanisa yo katonda affe tubadde tutambula bubi tutambula bubi mukama mukanisa yo katonda waffe mukanisa katonda waffe mukama mu bulamu bwaffe mukama tubadde tutambula bubi taata tubadde tutambula katonda waffe tusaba osaasire saasira mukwano gwaffe Yesu saasira mukwano gwaffe taata tunaze n'omusaayi tukomyewo mukama tukomyewo ku lw'eggwanga lyaffe tukomyewo ku lw'abakyala mukama kulw'abaami taata tukomyewo ku lw'abaana baffe tukomyewo mu maaso go mukama twenenya katonda waffe twenenya Yesu bulungi twenenya obutali butuukirivu saasira mukwano gwaffe saasira Yesu waffe saasira katonda waffe mukama tusaasire Yesu saasira mukwano gwaffe mukama olw'okuyiwa omusaayi mukama olw'obulimba katonda waffe olw'okugunja ebyobulimba mukama olw'okugunja ebitali bya butuukirivu taata saasira katonda waffe mukama empitambi mukama olw'obutamiivu katonda waffe mukama olw'obubi katonda waffe taata olw'ebinyumu katonda waffe mukama ekkanisa yo mukama twali twagijjuza ebinyumu mukama twagijjuza obwenzi mukama twagijjuza obutamiivu twagijjuza obukaba tusaba osaasire mukama taata obulimba mukama obusungu mukama bubadde bufuga muffe obusungu mukama ekyoyo ky'obusungu kyali kyawamba ekkanisa mukama kitange taata kyali kyatuwamba mukama tusaba osaasire mukama obwenzi bwali bwatuwamba mukama tusaba osaasire taata katonda affe okusinza ebifaananyi kwali kwatuwamba tubadde tusinza ssente tubadde tusaddaaka tubadde tukola ebyamalala mukama saasira taata saasira mukama tubadde tutambulira mu kujoga osaasire mukama saasira katonda waffe saasira Uganda yaffe mukama saasira abakulembeze saasira katonda waffe saasira abasumba mukama saasira abakyala mukama saasira abaami taata waffe saasira abasuubuzi mukama babadde basuubula mukama basuubula nga babimanyidde ddala nti bituli naye ate ne babiguza bannaabwe taata waffe saasira katonda waffe olw'omululu tubadde n'omululu mukama omululu gwe gwatutwala mu kusamira omululu gwe gwatutwala mu kusaddaaka naye tusaba osaasire taata waffe mukama saasira katonda waffe mukama tusaasire katonda waffe mukama tuggyeko empitambi mukama saasira Uganda mukama taata saasira tusaasire katonda waffe saasira omukazi oyo akwenenyeza yayingira mu kusamira nga tamanyi yayingira mu busamize nga tamanyi yayingira mu buwenzi mukama byonna bye bamuyingizaamu saasira omusajja oyo mukama yatunda omutima gwe yatunda omwoyo gwe mukama n'aguyingiza mu Illuminati ng'anoonya obugagga mukama ng'anoonya ensimbi taata ng'anoonya ekitiibwa mukama naye tusaba osaasire saasira katonda waffe taata saasira kabaka w'abakabaka taata tukomyewo mukama tukomyewo katonda waffe mukama katonda waffe taata tubikoye tubivaamu tubikoye katonda waffe mukama tugamba abantu mukama watugamba nti tujje gy'oli ffenna abakoye mukama abazitoowereddwa mukama taata ebintu bizitoye mukama tuzitoowereddwa tukoye katonda waffe mukama emigugu gy'ekibi mukama gitabuse katonda waffe gituzitooweredde mukama emigugu gy'ekibi emigugu gy'obwenzi mukama emigugu gy'okuyiwa omusaayi tusaba katonda waffe mukama sonyiira ddala katonda waffe sonyiwa mukwano gwaffe ssebo twenenya obutali butuukirivu tubwenenya mukama kitange taata taasa eggwanga lyaffe
abaana baffe ab'obuwala abaana baffe ab'obulenzi tunyweze kabaka w'abakabaka banyweze katonda affe omwesigwa tunyweze mukama eggwanga lyaffe taata tukoowola mukama watugamba buli alikoowola erinnya lyo alirokolebwa mukama wagamba buli alikoowola erinnya lyo alirokolebwa katonda affe mukama taata tulokole mukama tulokole mu mpitambi eno tulokole mu bukaba mukama tulokole katonda affe mukama tulokole mu kirwadde kino mukama totuganya mukama kuzikirira totuganya kuzikirira mukama mukawumpuli ono mukama mukawumpuli wa corona totuganya kuzikirira katonda affe jangu owonye katonda affe jangu owonye taata jangu owonye abalwadde mukama bebawe ebitanda mukama ne bakakasa bebawe mukama abali ku bitanda kabaka w'abakabaka abakazi n'abasajja mukama mulimu n'abaana mukama mulimu n'obwana bwaffe obuto mukama obwabadde buva okuweereza mukama abaana bawatoto mukama taata mukama taata saasira katonda affe sonyiwa owonye mukama tusonyiwe katonda affe owonye sumula amaanyi agawonya mukama sumula amaanyi gagawonya mukama otugambe tetugenda kujulukuka mukama kitange taata saasira mukama saasira mukama yamba tata yamba mukama tasibwa wagambye abantu abatumiddwa erinnya lyo mukama sebo taata tusaasire mukama waliyo abantu baffe mukama abatali mu Uganda muno naye nga bali mu nsi mukama ez'ebweru taata tusaba obayambe tusaba obakuume mukama kuuma abantu baffe mukama abali e UK mukama bakuume katonda waffe betoloze omusaayi gwo bakuume kabaka w'abakabaka abali mu US mukama bakuume katonda waffe endwadde nebatuukako endwadde ereme batuukako mulinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama nsiza abawalabu abali mu ttaka ly'abawalabu mukama abagenda okuba ebyeyo abagenda okukola mukama abasajja n'abakazi abalenzi n'abawala mukama bataase katonda waffe mukama ababadde abalwadde bawonye katonda waffe mukama weerage mu bulamu bwabwe mukama ndaata n'ababaliranye bategeere tebalina katonda omulamu katonda waffe taata mukama bakyuse mukama bataase katonda bawonye endwadde eno mukama bakuume mukama kitange obukuumi mukama babike musaayi gwo mukama tobaganya kuzikirira mukama tobaganya kujulukuka mukama bakuumeyo gye bali mukama mu nsi ez'enjawulo mukama waliwo abali e Sweden mukama waliyo abali e Switzerland mukama katonda ffe waliyo abali e Canada mukama bakuume taata kuuma abantu bo mukama kuuma abantu bo mukama kuuma bannayuganda mukama abali e TZ mukama abali e Rwanda katonda waffe abali e Kenya mukama abali e South Africa mukama bakuume taata abali e Nairobi mukama kuuma abantu bo mukama baleme kubeerako bubi baleme kujulukuka mukama baleme kulwala mukama taata tuwonye kawumpuli mukama fe abali mu Uganda tukuume kuuma abasajja abali mu Uganda kuuma abakazi abali mu Uganda mukama jawo kawumpuli jawo endwadde mukama jawo kawumpuli taata jawo coronavirus mukama taata kabaka w'abakabaka taata mukama gwegwe tukoowola mukama yamba kabaka w'abakabaka jangu oyambe mukama jangu oyambe katonda waffe mukama bwoto yamba ani anatuyamba bwoto tuyambe mukama ani anatuyamba mukama bwoto tuyamba tugenda kujulukuka mukama bwoto tuyambe tugenda kujulukuka katonda waffe tugenda kufa mukama taata jangu tuyambe mukama totuganya kujulukuka mukama kuma familia zaffe mukama kuma familia zaffe taata kuma familia zaffe mukama tukuume mukama eri kawumpuli ono tukuume eri kawumpuli coronavirus tukuume katonda ffe mukama tutaase katonda ffe tubike musaayi gwo mukama tukuume n'abaana baffe mukama tukuume katonda ffe n'ezzadde lyaffe kuma Uganda yaffe mukama taata gijjemu olumbe mukama kitange taata jawo olumbe kabaka w'abakabaka jawo kawumpuli mukama jawo coronavirus mukama tuyambe Yesu waffe yambe mukama yambe eggwanga lyaffe yambe eggwanga yamba mukama jangu yambe mukama jangu yambe taata oba twasobya mukama wonna we twasobya mukama tetugamba nti oba twasobya tukimanyi twasobya tumanyi twayonoona tumanyi twatambula bubi naye taata saasira tusaasire katonda waffe tusaasire kabaka w'abakabaka tusaasire katonda omwesigwa tusaasire katonda waffe taata tuggyeko kawumpuli mukama
kawumpuli mutwale mukama, kawumpuli azikirire mukama, kawumpuli azikirire tata, coronavirus azikirire, coronavirus tumuzikiriza, tumwocha omuliro mu linnya lya Yesu, tumukutula mu linnya lya Yesu, tukowola omuliro okuva mu ggulu, Katonda affe taata omulungi, tukowola omuliro okuva mu ggulu, mukama kitange taata, nga twambadde ebyokulwanyisa mukama bye watugamba tuwadde amaanyi n'obuyinza, amaanyi go n'obuyinza mukama, okulinyanga ku misota, okulinyanga ku njebe ez'obusagwa, n'amaanyi gonna g'omulabe sitaani, ebyo watubitugamba mukama, mu Luka sura ya 10 layini ya 19 mukama, wadde amaanyi tugayina mukama, n'obuyinza wabutuwa mukama, ya Yesu Kristo mwana Katonda. Tulumbagana ekirwadde kino, tulumbagana kawumpuli ono, tulumbagana coronavirus, tumulagira okuwokebwa, tumwokya omuliro, coronavirus tukiragira kife, corona oli muzimu, coronavirus oli muzimu, tukwokya omuliro, tukowola omuliro okuva mu ggulu, gwokye coronavirus, tukwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Coronavirus oli muzimu, tukwokya omuliro, tukukumako omuliro, tukwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tukulizikiriza okuva ku kikolo, oba bakukolera China, oba omusitaani yakukolera China, coronavirus oli muzimu, yonna gye yakukolera ng'ova magombe, tukulagira okufa, tukwokya okuva ku kikolo, tukusimbuliza na buli kisimbe kyonna, coronavirus Katonda ffe takusimbanga, tukwokya omuliro, tukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu, na buli mitego gyonna coronavirus gy'abadde ateze gyonna sitaani gy'abadde ateze ng'ayisa mu coronavirus okumalawo omwana w'omuntu, tubisiguukulula, tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Coronavirus oli muzimu, tukwokya muzimu gwe, muzimu coronavirus muzimu, tukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Twambadde amaanyi n'obuyinza, tukwate ekitala ky'eggulu, tukwate ekitala eky'omwoyo omutukuvu, tutematema coronavirus, tutematema emirandira gya coronavirus, tugitematema, tukikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Na buli nteekateeka yonna ey'omubi, teka ya dogo yonna, na buli nteeka ya busamize, buli mitego sitaani gy'abadde ateze, ng'ayagala tumalawo, ng'ayagala tujjulula, ng'ayagala kucyankalanya obusamize bwonna, tubukumako omuliro, tubwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Na buli mitego gyonna omubi sitaani, na buli mitego gyonna egya sitaani, buli maanyi gonna agava emagombe, omuzimu ogw'okufa olumbe, omuzimu ogw'okufa tugulagira gwokebwe, ekisiraani, ekikoligo, amabanja, endwadde, obukaba, obwenzi, obulogo, obukaawu, ettima, tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Na buli kintu kyonna ekyoyo kyonna asanyusa Katonda, ekyoyo ky'obusamize, emizizo gyonna tugikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tukowola omuliro okuva mu ggulu, tukikumako buli ebyoyo byonna ebiva mu geyeena, ebyoyo by'okulemererwa, emyoyo gya rejection, emyoyo gy'okufa, obukaba bwonna, obwenzi bwonna, agalwadde ga asima, gonna tugakumako omuliro, bilanga kansa, ebyo byonna tubikumako omuliro, tubikumako omuliro, bi chronic diseases, bi diabetes, bi anemia, ebyo byonna tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Bi sickle cells byonna bi high blood pressure tubikumako omuliro, bu cyst tubikumako omuliro, agazimba mu lubuto, agazimba mu nabaana tubikumako omuliro, obukaba, obwenzi tubwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Obutazaala, obugumba byonna tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Omwoyo gw'obutemu, omwoyo gw'obubbi, okudda emabega, losses, obutatunda, ebyo byonna tubikumako omuliro. Ebisiraani, ebikoligo byonna tubiragira bife
mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, na buli nteekateeka yonna eva wa Sitaani eyokebwe. Buli biteeso byonna, ebiteeso bye bakuteeseza babiteeseza mu ssabo, nga babiteeseza mu ssabo nga balinnya ensozi ne bateesa osiraane, nga bakulinnyira ensozi ne bateesa olaluke, nga bakulinnyira ensozi nga baagala ofe, ne bakulinnyira ensozi nga baagala bakugobe ku mulimu. Ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Emyoyo gyonna gye basomba okuva e Haiti, eddogo lyonna sombera muwala gwe nga balijja Haiti, ebye bakusombera mulenzi gwe nga babijja Haiti, nga siranya nga babijja Nigeria, nga babijja South Africa, nga babijja Ghana. Ebyo byonna tubiragira bife bye basomba okuva e TZ, tubiragira byokebwe omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ateekayo Sitaani na buli na buli myoyo emyoyo gyonna egy'omuzizo byonna tubiragira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu omulungi, weebale taata waffe, tukoowola amaanyi g'Omukama gake gafuge. Omwoyo omutukuvu, omwoyo wa Mukama ake afuge. Omwoyo omutukuvu yaba awamba, omukono gwa Mukama ogusimba era ogunyweza, guke gulamule, gukusimbe mukazi, gukusimbe musajja gwa mpuliriza, gukusimbe muwala gwe abadde agobebwa ku mulimu, anyigo mangi. Omukono Mukama, omukono gwe teguyimpa wadde Mukama gwe batestinze ne bagamba nti ali positive. Mukama gukome ku buli kyonnoomu, asumululwe, awunyezebwe. Mukama omukono gwe guyingire mu malwaliro taata. Mulimu abalwadde ab'enjawulo Mukama, waliyo n'abali ewaka Mukama kitange taata nga bali ku bitanda. Omukono gwe ogutayimpa wadde gugende ku buli kinoomu, guyingire mu mayumba, guwonye abalwadde Mukama, gujjewo endwadde, gusumulule abantu bo Mukama taata. Omukono gwe Mukama kitange gukome ku mukazi oyo abadde alemeddwa okuzaala nga bagamba no bagenda musala nga tebannaba muyingiza mu theatre. Mukama kitange leka azaale, Mukama kitange leka azaale, kabaka w'abakabaka Mukama kitange taata. Ogukome ku bagumba bazaale abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Mukama omukono gwe Mukama kitange ogutayimpa wadde guleete essanyu, guleete obujulizi, guleete obuwanguzi, guleete obujulizi. Weebale Yesu, weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen, amen, amen. Njagala kukulira omukwano namulonda nti tuli bakozi n'okukirawo. Nkusaboddemu amaanyi oguma omwoyo, eno embeera tegenda kutujjulula. Tugenda kulaba omukono gwa Katonda mu nsi y'abalamu. Mbambadde bampita Pasatedi na Luswa Bujingo, tusangibwa ku Bativale nva mu Word of Salvation Ministries. Tusangibwa mu Bativale theatre mwennyini. Eno quarantine ngeweddeko, I mean kuno lockdown ngeweddeko. Lockdown ngeweddeko. Zemu okusaba okukuŋŋaana mu bizimbe kubanga ekkanisa ye gwe, ekkanisa yenze. Ng'ekkanisa ye eddeemu ku kweziri awo waggulu, line ezo bw'oba ng'olina ky'oyagala okusabira. Naddala line ya Airtel yo eri ku WhatsApp
osobola ku inboxinga netuwanyisiganya messages nombulira kyoyagala tusabire. Mukama akumpeera omukisa akunjagalire nkwagaliza weekend ennungi. Tusisinkane ku Sande, tugenda kubeerawo ku Sande ku ssaawa 7 paka ssaawa 8. Mukama akumpeera omukisa akunjagalire. Beera mugumu, ddamu amaanyi, ogume omwoyo. Omusaayi gwayika ku lulwo nange era gwe gugenda otutaasa bwe tunajja eby'emizizo mu maaso ga Mukama ne tusimba obutuukirivu n'obutukuvu. Omusaayi gwa Yesu gugenda tuwulereza. Mukama akumpeera omukisa. Bye.